This is Radio Islam Manyadinio. Radio Islam UG. Follow us on Facebook, Instagram, Twitter, YouTube at Radio Islam UG. This is Radio Islam UG Manyadinio. Wekumire ku Radio Islam UG. Subscribe, like, share and comment. This is Radio Islam UG. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو إليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الحمد لله. الله تم بزويا بتكسرزا أتتم سبا أتوبرون جوبري مرنا كرنو atutaase obubi obululimu nga tukyalembalemba ne nabiyuna Isa alayhi salam mu kitabu kya Imamu Muslim nga batulaga obukulu bwe wamu n'amayinja ge gaalina nga twakirabye nti ye ne maama we jjajjawe yamugema n'amuwonga eri Allah makulu olw'ekigambo kyenkozesa ekyo kituufu amakulu nti n'amuteeka mu kasitode ya Allah jalla jalaalu amuprotectinge ekiyiso kya shaitaani kyakuba nakyo buli mwana azaalibwa wano n'ajjira mu miranga nga ddala mu butuufu shaitaani eyo tetwagalizangako kalungi. Wano wenja okusabira nga mpita ku mukutu guno mutabani wange muto wange ansomako nange nemusomako naye ng'ekisaawe kya tawhidi kino na aqida nambe yagizanya bulungi Sheikh Muhsini Kiti atusomere akatabo kano ketusoma nga akataddemu okukagaziya mu ngeri ey'ekisaawe kye ekya aqida ng'agenda alembalemba nako mpolampola. Ffe tukasomye nga kaboyiro tumusaba ateekemu ebirungo akafulumye nga kasiike olw'ensonga nti twagala kuteekawo precedence enkola enkadde abavubuka abato kwe banaatambulira etabaddeewo mu nkola ya daawa nga daawa tusoma y'Abawarabu injerere naye tuteekewo enkola esoma daawa eya wano shiriki owa wano. Abaana baffe n'abakulu n'abato ne bakadde baffe kizuuliddwa ng'ebintu bino tebalina kye babimanyiko n'akamu. Mu njogera y'ekiyaaye nti abantu baffe ku bya shiriki wa wano bali green. Mu njogera y'Ekiganda nti babisi bazibu. Sanga omusajja omukulu n'omubuuza ebikwatagana n'omuzimu nga ddala mu butuufu aye nga gwe bazadde ggulo kyokka ng'ate mu kubikkiririzaamu yeekansa. Bw'ogeza n'obyogerako nga gwe obijja mu bitabo ebyabwe bennyini owulira nga yeesika n'oga nti ono abadde afudde bubi. Kirowoozeko okuba nti abantu baffe bye bayita empewo bye bayita ebyabwe ddala byabwe nga bigenda nabo okuva wano okutuukira ddala ewala eri nga binyiiziza Allah. Si kyamakulu okusoma eby'Abawarabu ne tuleka ebyaffe kubanga buli nsi erina ebyayo ebikosa obusiraamu. Ekyomukisa omulungi Allah yaleeta abasajja abakugu abamanyi abawano ne bawandiika ebintu. Ekyomukisa omulungi ne bafa. Si kyangu kugamba nti banabyegaana
wabula obuzibu bwe baleetera abaliwo kwe kwagala okubyegaana ng'ate olwedde bwino yakala. Abaana baffe bakola daawa ku mulembe guno bakyuse enkola y'abaseeka Mujabi. Seeka Mujabi be basomesa abatusomesezza, alhamdulillah bakoze kye bakoze, naye nga bakaluubirirwa okusoma ebintu by'Oluganda nga babiraba nga bukafiiri ng'ate bwe bwali Obusiraamu. Kifaanaganira ddala nti omuntu eyabeerako fil jahiliya bw'asiramuka abafuukira kayinja mu ngatto, kubanga abaamanya eno n'eri n'asobola okulaga banne nti kitukola eri bwe kiti kikyamu twalikoze bwe kiti n'agolola. Naye abaana baffe bamala gagenda mu nnyimbe ne bamala gakola emirimu olw'okuba bataata bakola, bambi ne balowooza ne bataata bategeera nnyo. Bw'ogenda okubuuza taata gw'olaba ng'abitegeera ng'akugamba nti nange nasanga bajjajja be bakola. Eyo enkola Allah yagivumirira ey'okugoberera mu ngeri y'ekizibu ky'amaaso. Abaana ba leero Allah omukisa gw'abawadde bamanyi okusoma Oluzungu, bamanyi okusoma Oluganda. Baseeka be tuddidde mu bigere babadde nga manyi Oluwarabu tasobola kusoma Oluganda, ate ekyo Oluzungu nga lumuwunyira ziizi mu kwekweka n'aluyita olulimi lw'abatakkiriza. Ne bagwa mu ngero y'olugero Oluganda nti si wa muto olugero nga talumanyi. Kakati n'ono obutamanya Luzungu kyava lukuba ekisiraane naye kiva ati nti olulimi lw'abakafiiri, so nga nalwo tulwetaaga. Kakati abaana b'omulembe guno abasomye twagala okukyusa ensoma ya daawa, nga bw'osoma eno ng'omanyi ne kalikyayo ng'osobola okunyonnyola omuntu, si kuwoza lumbe nga tolina kyolumanyiiko, si kuwoza muzimu nga tolina kyogumanyiiko, lubaale nga tolina kyomumanyiiko. Kikaluubirira ono gw'oyagala okujjayo kuba abambi tamanyi, gy'omujja tamanyiyo ne gy'omutwala tamanyiyo n'asigala ng'akudduseeko. N'olw'ensonga eyo kati nga Sheekh Kiti musajja muzannyi wa kisaawe kya aqiida, ate nze sikirimu bulungi naye muyizi mulungi ng'ate y'omu ku bayizi bange, so ng'ate nange ndi muyizi we, waliwo mutual exchange ampa ne muwa. Nkakasa nti nga yakutte akatabo ako n'akagaziya mu ngazi yesinga ku yaffe omuntu afunamu okusinga nga bwe tukanyonnyola, ng'agenda alembalemba nako mpolampola nga bw'asiramula n'abadde batannavaayo. Kubanga bwe twajja ku nsi wano tulina amaanyi ge twajja nago. Ekintu eky'abantu njagala kibakubirize nti temuli mwekka. Allah jalla jalaalu mu suratul Baqara mu ssuula eyo atunyonnyola nti Allah bwe yali atuleeta okuva mu jjana twajja n'omulabe waffe, n'atugamba mukke ku nsi ne bakka muzeeyi ne munne, naye nga ddala si munne wabula mulabe we. N'atugamba nti kulna ihbitu minha jami'an, twabagamba mwenna ng'ababiri bwe muleese obujeemu mu jjana, Ibilisi ne jjajjaffe, nti mukke muve mu ggulu, eno ewange tekolerwa nsobi. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, naye gye munaabeera buluŋŋamu bw'anaaba nga zze minni, ekigambo minni ye point, kiteekeko olubalo. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, singa munaafuna buluŋŋamu okuva gye ndi sijja kubalekerera. Aziifu ngali Adamu alinga aga nti onvuddemu, nedda. Buluŋŋamu nja kusigala nga netiwaka wakati wange ne wakati wammwe eri. Naye mu ngeri ki buluŋŋamu bw'anaavanga gye ndi, faman ittabaa hudaaya, anaagoberera buluŋŋamu gwe ndeese, fala khawfun alayhim wala hum yahzanuun. Abanaalemera ku buluŋŋamu okutya n'okweraliikirira ebyo tebibeerenga nabo. Abantu ba wano balina okutya n'okweraliikirira nti bwe banaava ku by'obujjajja bajja kukosebwa nga shayitaani zibakosa. Allah agambye ng'atugumya anaabeera ku buluŋŋamu bwe naabandeeseyo ku nsi gye mulaze, eby'okutya omulabe wammwe n'okunakuwala ebyo tebijja kubakwatako. Awulidde Allah jalla jalaalu n'aga nti walladhiina kafaru, abanaapinga bye naabandeese, wakazzabu bi ayatina, ne balimbisa amateeka ge tunaayagala mutambulireko, ulaika ashabu nnaari hum fiiha khalidun, abo be bajja okubeera ab'omuliro abatajja kuguvaamu mpaka. Kati Allah n'atukakasa tutateekwa kuwakanya nti ku nsi tulinako mulabe waffe, tulinako foosi ez'enjawulo olina okuzirwanyisa mu aya nnyingi nnyo. Allah jalla jalaalu
n'atugamba nti Allahu waliyyu alladhina amanu nga sikiraba bibiri ataano mu musanvu. Allah jalla jalaalu yagamba Allahu waliyyu alladhina amanu, Allah ajja kubeera nga ataasa nga mukwano gwabo abakkiriza era nga abataasa muki abataasa mutaka ono wa bulabe nnyo yeetaagako foosi ya Allah. Allahu waliyyu alladhina amanu, Allah ajja kubeera nga ye mutaasa w'abakkiriza. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri, ajja kulwananga bwezizingirire okubajja mu bizikiza nga bw'abateeka wali ekitangaala. Walladhina kafaru, naye abaana abaliga ne bagaana okukkiriza, awliyauhum at-taguutu, nti banywanyi baabwe anaabalikanga ne babeera n'omutaka oli. Ekitegeeza nti buli lw'okkiririza mu mutaka oba omaze okuligestalinga mu bakafiri, buli lw'owulira ng'oli mu mutaka agambye walladhina kafaru awliyauhum at-taguut, abatakkiririze mu bye naleeta okuva mu ggulu nga mpita ku bannabbi, nga bannabbi batuusibwako oba kukuyita mu bamalayika, abo bajja kubeera nga bakolera mu kisaawe kya taguuti. Taguuti buli kyonna ekisinzirwa ekitali Allah, nga mutaka we yasookedde eddala okuwa yaleeta messages ze ng'aziyisa mu biggwa, ng'aziyisa mu baikika, ng'aziyisa omutuba, akasolya, olujja yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumati, omulimu gwa mutaka oyo ne netiwaaka eyo gy'owulidde tupanze okuviira ddala eri, naye balinayo minisitule gyeziri. Agamba nti abatakkiriza bwe banaayingiranga mu minisitule ez'eri bajja kubajja wali ekitangaala kyendeese babasuula wali ebizikiza. Allah jalla jalaalu agamba abanakkiriza nze nja kubanga bali mu safe custody gyendi, abatakkiriza nja kubaleka nga batambule n'emutaka, nga mutaka naye alina line up ye. Ulaika ashabu nnaari hum fiiha khalidun, abo be b'omuliro. Awo kitegedde nga bajja okubeera. Jjo twalabye nabbi wa Allah jalla jalaaluhu ng'amuleese wano Isa alayhi salaam, abamanyi nga batulaga ebimu ku bikukunavu byalina banne bye bataafuna. Twalabye hadisi nga Abi Hurayrata radiyallahu anhu mu kitaabu kya Muslim, baabu fadaili Isa alayhi salaam, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, nawulira mubaka ng'agamba. Hadisi twagisomye nga twasomyeko eggulo, twasomyeko ebyasigadde. Atugamba nti yamasuhu hina yuladu, sitaani eno ekuba omwana ekiyiso mu kaseera awo nga Allah annyina yakamuzaala. Fayastahillu tariqan, n'alyoka atulika n'akaaba olukaaba ne maama lwe yamanyira nti buli mulamu bw'abeera, naye yerabira nti nno muzeeyi yamukubye ekiyiso. Yastahillu sarihan min massati shaytaani iyyah, nti omwana oyo atulika n'akaaba olw'ekiyiso sitaani kyeba emaze okumukola ki, okumukuba. Hadisi enaaneega nti min massati shaytaani, olwa sitaani okubeera nti emukubye ekiyiso. Bambi okasaasira ka bebi, buli omu kufa ali wano alina enkovu y'empisa eyo, olina ekiyiso sitaani mwe yakuba ekkubo weeyitira nga wakatuuka wano. Hadisi ya Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal, kullu buli bani adama, buli mwana wa Adamu, kiyite nti buli muzzukulu wa Adamu, kyenkakasa nti nammwe muli bazzukulu ba Adamu. Muwulire ebyaliwo nga maama tabimanyi naye nga Allah abimanyi. Agamba nti kullu bani adama, buli mwana Adamu, yamassuhu shaytaanu yawma waladatuhu ummu, sitaani emukuba ekiyiso olunaku nnyina lwamuzadde. Illa okujjako Maryama, mukyala Maryamu, wabnaha, ne mutabani wa Isa alayhi salaam. Abo balina enkizo ey'enjawulo ng'ekiyiso ekyo tebakikola ki. Kyetwalabye nti muzeeyi maama yali nga yekiikawo dda nga bakyali mu lubuto, naye ekyomukisa omulungi naffe tetwaviiramu awo.
omubaka waffe sallallahu alaihi wasallam bilmuminina raufur rahim yatukwatirwanga ekisa wamu n'okusaasira n'obukwata mpola naffe n'atuwa ku ddagala yadde Isa alaihi salam ye yafuna omukisa ogw'obutakubwa kiyiso olwajjajja edduwa gye yawa maama we ng'ali mu lubuto Maryam alaihim assalam. Allah jalla jalaaluhu yayigiriza nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajjotateekwa kuyisaako maaso nga gwe omuvubuka. Yatugamba nti nno bw'obanga ogenda eri mukyala wo naawe togendanga nga teweesibiridde entanda mutaka. Olidde n'osomanga edduwa nti Allahumma jannibna shaitaana wa jannibi shaitaana ma razaktana. Taasiyan nga tuli ku nkola ya maama oli nabbi teyayisobola kutulekerera olw'obukulu bwe yali ategeera mu shaitaani. Olidde mwe abavubuka mutera okufubutukira ensonga ezo ne bakyala bammwe bwe batyo ne mubitwala nti byakuzannya. Eyali ayogera bino talina budde buzannya naffe era tamanyangako nti olizaalibwa muzannye naye. Allah jalla jalaalu yamuleeta nga ensonga ziri serious. Obeera nti Allahumma obanga omanyi nti gwe opapa tolina budde olumala okulya wano ekiggulu oba ku salaatul asri enniya ng'ogamba Allahumma jannibna shaitaana wa jannibi shaitaana ma razaktana. Enniya tevunda, enniya teringa wuzu nti waliwo ebigitta. Gwe leeta enniya y'omuntu aleeta enniya n'agamba nti ndigenda e Makka naye ng'abuze emyaka 3. Olidde enniya tevunda. At least bw'onoba weerabidde ku kiseera ekizibu onoogomera ku ekyo ku nsibo yo. Olidde bagamba nti omukalo gwe taseerwa mbisi. At least wanaabaawo naye abavubuka mugenderawo ne mulyoka muzaala abaana abayiika amalusu. Abaana abayiika amalusu abo omutaka oli aba ayina musheya, omusaka oli aba ayina musheya. Genda okuzaala omwana nga tategeerekeka, genda okuzaala omwana nga taata amutya ne maama amutya wabula ng'aliwo ku bwa Allah. Nga baakugamba dda nti togendanga eri mukyala wo nga tomaze kuteekawo olukomera. Allahumma jannibna shaitaana wa jannibi shaitaana. Subhanallah. Laba obubi bwa sitaani. Maama oli kazaala Maryamu azaala Isa. Daba kye yakola Allah n'akyenyumirizamu nti yalaba omwana ng'akyalina lubuto n'agamba nti ai Allah omwana wange ono n'omwana gwalizaala tebasembererwanga sitaani tabagemanga. Mumuyombera gema baana ba wano tizo wange tebajja mugema poliyo n'omuddusa n'ogenda wansi ku luzzi waliwo poliyo ono gwoteekwa okumugema nga n'okuzaala tannazaalibwa. Allahumma jannibna shaitaana wa jannibi shaitaana ma razaktana. Abantu abasinga obungi tubisoma ne babiyita bya bulijjo n'azaala omuyaayu wamma n'agulaba kukakana nti omwana ankuba alina kukukuba mu buli ngeri yonna. Tubiraba ku TV omwana atunze ebijja bya kitaawe alina okubitunda oyagala oba toyagala. Lwaki? Mutaka wali okutabangula amaka. Eyo mbaga ye. Kakati olina okuteekayo naawe omwana wo okumuteekayo eri sitaani leke okumutawaanya. Si ekyo kyokka ne bw'olooba ovuddewo aleke kutawaanya banne. Olidde naye waliwo omuntu gw'otunuulyanga mu butuufu teyaliiko dduwa nogamba omwana buli kyakola kyewunyisa, buli kyakola kyewunyisa, buli kyakola kyewunyisa. Tokyewuunya alimu mutaka. Allah akullu buli abatugambye. Agamba nti Abi Hurayra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siyahu almawludi okuleekana kw'omwana ng'akaaba ng'azaaliddwa hina yaqa'u awo ng'agwa naz'atan min ash-shaytaani wa naz'atun min ash-shaytaani. Kiba kiyiso kyaki kya sitaani ng'emaze okimuyingiza becwi. Kati omwana oli sitaani bwe mukuba kavayiraasi ako naye nga naawe wateekayo ddaki wamugema omwana omugeme. Poliyo bwajja ng'omwana wo omugeme oba olukusenso ne lujja ng'omwana wo omugeme tayisibwa bubi ng'atali muki abeera muli bagiyita batya immunity mugiyita mutyabasu mu luzungu ngenda okusobya nga muli awo omubiri gwe guba gulina ki amaanyi agerwanako.
olide baga mugende mugemesa abaana polio mugende mugemesa abaana olukusense abakazi n'olabanga wallahi bafaayo nnyo bakwata ennaku z'omwezi ne bagenda naye ng'ate beerabidde nti waliyo okugema kuli olide mugende bakobeka vaccination eri omwana bamugema tannazaalibwa nga n'abaana tannaba bize Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana mumwagala nnyo kuno okugema kumulabako ku ddwaliro kakati bakugambye omwana ono mu kaseera wali nga azaalibwa sitaani esooka nemwisamu ekiyiso naye ekiyiso ekyo bwe kisanga nga mugemeko tayisibwa nnyo bubi ng'omwana omugeme bw'atayisibwa bubi kawuka ka polio na kamizoozi oba muntegeera njagala ebintu bino tubijje nga tubigattagatta embeera eyaliwo edda kubanga bamuzeeyi abedda batamanya gema polio na measles tebabimanya mukimanyi nti bwe tubaza edda abaana babalumbanga ku masomero ne babagemerayo nga lwaki babagema nti essaawa beri beetuuse ng'obuwuka bukoze eki buzze kituufu bugenda kumukwata naye tebugenda kukola ki kumuyisa bubi kati naawe bw'oyerako agamba jannibna shaytaana kituufu sitaani ejja kutabaala naye nga ate yatejja kukola ki tejja kuyisa bubi ojja kubeera nga bwe baazina hayya ala swala ojjajjayo okwo naye oli atali mugeme ne bwe baziina nga asula mimbali afuluma olidde gwekimanyi kyo omuntu ayinza n'okumala okwazina n'atambula aleka musaala n'atasaala si mugeme byali ku mulimu guluma okwazina ng'agenda agamba nti hadisi esembayo ku Isa raa Isa ibnu Maryama lumu ibnu Maryama alaba rajulu musajja yasriqu ngabba fakala lahu Isa namugamba sarakta ubbye ssebo kala nagamba kalla nedda walladhi la ilaha illa huwa ndayidde Allah oyo ayina okusinzibwa yekka watali kusinzibwa kirala kitali ye فقال عيسى ناغamba kolayidde amantu billahi zikiriza Allah golayidde tuli mubbi wakadhabtu nafsi omwoyo gwange ngulimbisiza gulabye bubi okulayira erinnya lya Allah omubbi nalayira erinnya lya Allah nagamba nti kolayidde Allah tobbi Allah yakutaasiza gw'otadde mu mulimu ogwo omwoyo gwange gwe gulabye obubi olwogegedde yakubasomesa bye mujja okubanga mubalite mubiwulidde olw'obukulu omuntu kitegeeza nti omuntu bwakulayirira Allah kkiriza kye bakoze eki naye omuntu yenna bw'alayira Allah ng'alimba ate akabalangulo kadda naye gwe kola ki kkiriza ogee nti nze alabye obubi nafsi yange erabye bubi koyitaddemu Allah gwe mutuufu kati nakuleka ne Allah ne mugwangana oba yamanyi tutakola ki tutamanyi kati erinnya lya Allah omuntu alirayira ng'alimba fakad kafara biriko n'ebigambo bingi biriko n'emitango era oye anti okutamanya wano bwatuzi gwomanye nnyo obadde okimanyi fenna bwe tuli ebintu busiraamu bwe tubagamba nti tuli basiraamu bapya ebintu tuyiga buyige nti andi mazemu emyaka mingi neyemeka obusiraamu bwakamala emyaka 17 wasiraamu kate bunajja tuli basi buli gwolaba n'enkofiira n'ekanzu musiraamu mupya kyobulanga buli bye tusoma bipya wali wuliddeko nti sitaani ekuba ebiyisa abaana mu busiraamu mazemu emyaka emeka kati saasira munno afudde nga tabiwulidde gwokakasa kitaawo abimanyi naye enkofiira emuva ku mutwe ebintu si bya nkofiira twakyusa nkofiira si buli amanye egaali nti imaamu ebintu twaga obusiraamu tusoma busome kati في الحقيقة نبدأ نجعل أقسم سكون نبي الله إبراهيم عليه السلام نيسمني كما بيابايو بيابا النبي بينجي تسمي كشاعيسى وقلوبه تسمي حديث مونو يا ndatunaga natulemba ne manazom pola atenga botetikiro kwatika no muzimu jaffe kubanga naddo mukulu ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa Abi Hurairah nga tuli ku nsonga ya jjajjaffe Ibrahim okumuyigako obumu bwe tubadde tutamanyi obwanga tubadde tubimanyi naye mu ngeri y'okwejjukanya oba okwongerako ebipya ku ebyo tubadde tumanyi oba okujjamu bye tubadde tumanyi nga si bituufu ku byo oba okwongera ku ebipya naye mu ngeri y'okwejjukanya oba okwongerako ebipya ku ebyo tubadde tumanyi naye mu ngeri y'okwejjukanya oba okwongerako ebipya ku ebyo tubadde tumanyi oba okujjamu bye tubadde tumanyi nga si bituufu ku byo
obanga muno tebirimu nga biri mu hadisi endala. Abi Hurayra anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Abi Hurayra atugamba lam yakdhib, teyalimbako Ibrahimu nabiyullahi alayhi salamu qattun. Nabbi wa Allah Ibrahimu gw'oli atunyumya oyo mu nsi ebbanga lye yamala, jjukira nti bamutayirira wa myaka 8. Ate nga bamusaza kambe kano ak'ekigisu. Olidde mwe musaagana obusiraamu. Nze mbamanyi nembalemba n'abasiraamu bapya wadde nga mu mibiri muli bakadde. Musajja mukulu myaka 8 kambe kaganda kayita akagisu. Teyalimbako mu myaka 8. Teyalimbako yadde qattun illa okujjako 3 kadhabatin, yalimba emirundi 3 bwe bali ejijja olunaku. Buwangazi bwe bwonna emirundi eki. Musajja okubira essimu tulidda wanti ndi Kampala ng'ate omulengera. N'agamba sentani fi dhalika, ebiri kwejo 3 ayadi fi dhatillah, ate gyalimu Allah. Yalina ensonga, yalimba ku lwa Allah. Naye gw'olimba ku lwaki? Qawluhu, yagamba nti inni saqimun, ndi mulwadde. Mumanyira kyogera dde? Bamugamba ogenda ku Yiddi nga yayina missoni ye yakwokya amasabo nakwasayasaba Sseruganda abalimu. Ne bamugamba togende ku Yiddi, ndi mugombu mugende. N'aleka ebbino, goyinza okuleka Yiddi? N'aleka ebbino olw'omulimu omukulu gwe yali agenda okukola mu Busiraamu. Yagala nti ate okulimba okumu kwali kwa mu Busiraamu. Yalimba ku lwa Allah, naye gwe olimba ku lwa kugenda ku mawulidi. Mukwano gwange onyangaye nti Sheekh oyogera nnyo ku mawulidi, kati ngiyite ki? Ngiyite ki? Anna amazaalibwa ate efaana genda agise ku ggulu. Buli kintu okijja mu kinnya lyakyo ate ogwa mugire Asadi. Kale ngiyite sekukulu y'Abasiraamu. N'abasibodde ekintu kyamu. Kiyite Christmas oba basidde nedda mawulidi. N'agamba kakisigaleyo mu kitiibwa kyakyo. N'agamba nti olulimba olwasooka yagamba ndi mulwadde, sijja kgenda ku binu. Lwaki? Obulwadde bwe yalina bwali bulwadde bwa byanzikiriza. Abantu bano ddala okusiibwa lya ddala bamuzeeyi ne bajjajja bwe bati, ndi mulwadde, naye kye naakola mu bulwadde bwange munaakiraba. Mulwadde ajja kwekakaba ku lwa Allah abeereko kyakola ekimulaga nti mulwadde ddala abadde mubi. Wa qawluhu, ekigambo kye ekirala kye yalimba nakyo kyalimu eddiini. Bwe bamala omumuzingiza nga bamufunziza mu kafunda, ne bamugamba nti twawulira omuvubuka wano ng'aboogerako gaasa, alabika bulayimu. Bwe bamala okumuleeta ne bamugamba nti gwokoze bino. Bal fa'alahu kabiruhum hadha, lino essanamu eddene eritayatise lirimu embazzi lye lyateme lirabika obuto buno bwalinyiizizza ne liva mu mbeera ne libujjawo lyagala minisitule endala. Okwo kulimba nakwo gw'owulira kuzindo nnyo kwenkana okukwo. N'agamba wa wahidatun, olulimba olulala zisigadde mmeka? Fi sha'ni Saarata, kyali ku mukazi we Saara. Embeera ya mukazi we Saara yamuleetera okukola ki? Okulimba. Saara yalimba atya? Agamba mu sitole ya Saara, fa innahu qadima arda jabbaarin wa ma'ahu Saara. Abalembalemba ne mukazi we Saara n'ayingira mu nsi y'abantu bakiwagi ng'ate basajja boonoonefu. Wa kaanati ahsana nnaasi, omukyalo oyo yali mubalagavu nga ddala oyinza okugamba nti nalulungi w'obudde obwo. Faqaala laha, n'amugamba, tuyingira mu nsi y'abayaga bano ki? Mu butuufu obudde bwonna bayinza okunzijako.
inna hadha aljabbara omusajja ono kiwaja afuga ensi eno innahu ya'lamu annaki imraati nkakasa bulungi in ya'lam bw'anaakitegeera annaki imraati nti oli mukazi wange yaglibni alaiki ajja kukunzijjako kifuba okutegedde oyinza okugenda ng'oli mwavu olina akakaziko kalungi ogenzeeko ku beach abaana ne bakakutwalako ssimu kisoboka oba nedda eba beach ngerimu abatankuufu olina okwegenjera precautions kati Ibrahimu ogenze kutya kaludde okaaba ate n'omukazi n'agaa naye gwakusinze owedda bannaffe bali engege nga ffe tutunula butunuzi nange nagenze kulya nga ekasa nkomyewo oteeka okubalira ebintu ogendanga wali ozanyidde kati Ibrahimu bw'abala n'agamba okutambula tutambula ensi y'abasajja gye tulimu eno ogira abantu be bategeera nti oli mukazi wange bakututte fa in sa'alaki bwe wanaabaawo akubuuza fa akhbirihi annaki ukhti bwe wanaabaawo akubuuza nti baawo yoono omugambe nti si bba wange mwannyinaze olaba bwalimba naye alimbira kuki fa innaki ukhti fi lislam kasi oli mwannyinaze mu buki abasajja bayise mu nsi muno nga bakozesa obwongo bwabwe so sibutudde bubuuzi nga obwange naawe obujja okukola lwe banaakuzinga omugambe bw'agamba nti kasi oli mwannyinaze mu busiraamu almusilimu akul muslimu okyejjako alimbye fa inni la a'lamu nze simanyi fi lardi munsi musliman ghairi wa ghairaki mu nsi muno simanyi mu basiraamu balala okujjako nze naawe tulimu aba ti oli mwannyinaze mu koona liri toyita mulino abasajja balina amagezi falamma dakhala ardahu wamala okuyingira ensi eri gye baali batya ra'aha ba'du ahli aljabbari abamu ku bakanywanyi b'omusajja oli eyafugiranga abantu ku bunkenke ataahu omu omusajja yalaba asaahu najja ewa Ibulayimu faqala lahu n'amugamba lakadi kadima ardaka imra'atan omu ku banene bayiri n'agamba muzeeyi saabasajja ati ku ttaka ly'okuzzeeko omukazi si mukazi omanyi bakabaka baba benzi nnyo the higher you go gy'okoma okuba n'ekifo kobeere district cars okujjako ba mufti besiinaako lipoota naye kobeere muwalimu wa kitundu genda ng'olinnya gy'okoma okugenda mu maaso n'abakazi gye bakola ki oba kitegedde ampakanya yeyaze oba kitegeddegeera abawalimu tebalina nsonyi agenda kulumbe ku dduwa ekiro n'aleka nga azadde n'aganya edduwa ya Mariyamu guni teyansala olowooza nti yasoma Qur'ani nnyingi mpozi bw'oba kibuusabuusa mubuuza munna akikola aga nti seekankata atumanyi bulungi ojjukira lwe twazigenda okuziika disitulikiti kaazomu bannamwandu twaleka bakabala bameka disitulikiti kaazi bannamwandu nze naleka 9 kaazi agenda okuvayo ambuulira nti seekankata ekiri mukomasi kitegeera twasonze sente z'abannamwandu tiye ngezo okulaba nga ow'omwenda gwe baleeta nenvaawo ne bagamba muzigabe ne muganda ekyo si kipya mu kuziika naliwo waliwo n'okubuulira nabuulira oba osaagisa ne bakkaazi olugero akuwa okubaaga wano lukola bintu walaba muntu kayanira jjubba naye abasiraamu tebalina nsonyi ate disitulikiti kaazi ate sinamu bwa Uganda katubusome bukyali bupya Allah asaasire baganda baffe balina olugero luga nti tetunywa mwenge naye omwenge gwaffe kyetugukola banywa guli lakadi kadima arduka imra'atan mwali munimbi wamukirire abasiraamu nga mwekansa ku mwenge gwammwe
twasanga bamuzeeyi bate agati eri tetukwatayo batugobayo omwenge baguzze eno Allah akbar naye mwenge wallahi mugunywere mukoda wakati bana baba lakad kadima ardaki imra'atan kutakali kulinyeko mukazi la yambagi laha an takuna illa laka mubutufu tasanidde kubana mutuze yenna okujjako gwe fa arsil ilaiha namuga agenda omulete tewali tinanga mulete nawe kitegese waliwo bambega bonga bo baketera baki bakulembeze ebinyirira naga fauti ya biha bambi mukazi bamulete wanu gonya faqama Ibrahimu alayhi salamu ila salah. Ibrahimu yarabanga ebintu biri byebityo mukyala bamututte yaddukirawa muswala wasta'inu bisabri wassalah. Sheikh walojulidde kadisi nawe gwote tata nze gwe gusoose nalingira eriswala wakimanyi nti kakati bakutwalako omukazi n'otasaa wawulya wayiga kakati baba bakutwalako omukazi wookola oti singa omunnoigate kumuguli atawanya mukazi wange mutawanya nti Allahu akbar eriddagala oliyize saagala owulire mukazi wo bamukuggyeko mubadde mulumbe omulaba bamutwala gwegenda muswala ikola wasta'inu bisabri wassala inna Allaha ma'a sabirin gumiyigire echa bamutwala ne bakubbako omukazi n'okeswala neseeko olina irimu ne mugisirikira ne mudda mu mataali eno irimu mugisomesa abantu nga abakati bakaba bulijjo babatwala nobakuba eswala bannange eswala lwakuba tetwagitegeera wallahi tetwagitegeera singa twagitegeera eswala erimu eddagala swala sayiro bisabri wa mukabulayimu bamututte naga kati wano sinaawo maanyi okujjako amaanyi nyina kugenda ku ofiisi ki headquarter. Allahu akbar kendo omukyala covid yatwawula muzeeyi solaji wamba gooteeka mu nkola wala yamanyirwa akyasadde kakati webajaza omukyala ku TV covid yamukwatira gyemukwatira n'omwami n'amukwatira gyakoze eki yagenze okulaba ku TV nga omukazi omulala yali mu maka ge omukazi akomaga bannanga amaka gange yali badde asooka swala n'alumba mutegedde eddagala swala muzeeyi ataddewo eswala anti Ibrahimu umma tumukoppako falamma dakhalat alayhi omukyala bw'amala okuyingira awaami owali omwami lam yatamalak an basata yadahu ilayha omusajja control yamubula paka n'alyoka agolola omukono gwe n'alumba omuki akwata omukyala omukono bw'aguleeta eswala egenda okukola fakubidat yaduhu qabdatan shadidan omukono gwe ne gwesikambula ku mukazi olw'esikambula oluyitirivu ne gwekuba mu kifuba babo awo kyo kyali kikola olowooza swala oledde swala yamaze dda okukola live kati waliwo alwana atali Ibrahimu taliyo omusajja alina mukazi omusajja olwalaba ku mukazi n'ava mu mbeera alumba akwate bw'agolola omukono Allah n'aguza speedi ng'olukoba gw'obadde osiba ne lukkuba maleese ejjinni faqaala laha n'amugamba mukazi gwe ud'i llaha nsabira Allah yutliqa yadi omukono gwange aguzzeeyo la adhurruki sijja kukukosa omukono gwefunyira mu kifuba bweguti ne gukakanyalirawo ani akola kakati gwolekana bulekanya ogenze ku werosi owerosi akolera iki
nga tonagenda kwero sisoko waabe layini ekoleki Allah mukonkone then nyine ekizibu ngenda kwero sinaye kaso Allahu Akbar neero sine wologana ko police bajja kusekera butegereza agamba nti mukazi gwe nombera kudduwa naye ng'osaba Allah yekka kyentuuseeko kizibu mukono gwawe gubadde gubala ku ssente Allah akwata emikono gy'abantu naddala abakulembeze nga bakyamu omukono n'agukuba ne guparalyzinga ani nannyini kansa ani nannyini pressure saba nannyini pressure kati wano pressure yakuba mukono olowooza singa yali zipu yali ekyakola sanyalaze gakubye omukono si gwe gusooka obwensi gwezumula zipu kati agisumulwe Allah yenna nnyini gwe yamanya wali obumeme basanyalaze gakuba omukono nagandi nsabira Allah mukazi gwe Allah nti fafaalati omukazi n'agira ki n'akikola faada omusajja n'agaana edda kangezeeko omulundi ogwokubiri fakobidati ashaddu min alqabdati lula leero bwe gwamukuba mu kifuba gwamukuba kumujja mu budde agandi omanyi mukazi muzibu mithili dhalika nga bwe twagambye fafaalati era n'agira ki nsabira Allah faqala laha n'amugamba mithila dhalika nga bwe yamugambye luli fafaalati omukazi n'akikola amala okukikola omusajja n'atereera mu mbeera abasajja bangi bagenda fakobidati ashaddu min alqabdataini alulayaini olidde sifujjo sebo ebyo ebikola gwe tobimanyi min alqabdataini alawalaini n'agamba omukono ku luno ogwokusatu gwali gumutwala oba kutegedde faqala n'agamba udiu llaha li sabira Allah ayutlika yadi omukono gwange aguzzewo gubeere ennomo n'agamba falaki llaha an la adurruki nkulayirira Allah leero mmaze fafaalat omukazi n'akikola wa utliqat yadahu omukono gwe ne guddayo wadaa alladhi jaa biha n'agamba ono yamuleese gwe munone omaze ntimaze fakala namugamba innaka innama ataitani bishaitanin leero bukyonetera abakazi waletisaitwa mukabulayimu obiza omuzanyirako leero oleese jinni ganage Zanzibar nagamba walam taatini biinsanin bukyonetera abakyala leero toleese muntu oleese saitwani tekwatwako fa akhriji hatwala sitaniyo ojije min ardi ne ku ttaka lyange wa atiha hajara naye sitaani eno munoonyezeeyo mu bazaana awo omuwe hajara waliwo omuzaana awo hajara akola ki ekitegeeza omukyalo ono teyali muyise saitwani wabula yamulabamu amaanyi agaki yamusibirira yamuwa ekirabo omukazi ono omutwala agende naye bw'aba agenda basabasajja balina abazaana bangi waliwo omuzaana awo ge bayita hajara mukazi w'emirimu agenda amuyambeko si ye mukazi asaana okubeera ng'abeera mu masanda ne muvu buli ssaawa olaba ekizibu bwe kiva bwe weesigamira Allah waman yatawakkala ala Allah fahuwa hasbi Allah yeba kuba busiramu tetwabutegeera ya jamaa kusaba Allah atusiramule tulina obusiraamu bw'amataali gaira sorry tulina obusiraamu bw'amataali ne kaswida naye tusiramuka olusiramuka nga bw'okoonebwa Allah ku ofiisi ayanukula Allah yagamba omuntu bwanzigira lutanzi nzija luli olunene oba okutegedde tetunaba kutuuka kwemalirira kwetuukira ku ofiisi ya Allah kukonkona kyayagala buli muntu atuuke ku ofiisi yekonkonere ye mukamaawo tunulira Ibrahimu embeera givuddemu oba nedda funa musibiriro omuwa omuzaana agende naye
ono yamulese mufulumye olidde ono shaitaani yennyini mutwale naye tagendera awo ne saitwani bazisibirira egenda muwe Hajara agenda lulira kala n'agamba Hajara yaluguddemu yagenze naki naye yalugwamu Hajara katotegedde Hajara bwe yajja Hajara mulaba bwe yajja Hajara agenze ng'omukozi ne Saara naye Hajara kati yavaamu hadisi zensoma oyinza okujja ng'omukozi n'ofuuka maama totyanga ogenda okukola Kaala n'agamba okujjako Dubai bazza keesi fa akbalat tamshi omukazi n'agenda ng'atambula falamma ra'aha Ibrahimu alayhi salamu insarafa Ibrahimu bw'alengera mukyala we n'adduka n'agenda amangu waali fakala laha n'amugamba mahyama nti ogubadde agafuddeeyo ozaali asuubirage mahyama kiki ekibaddeyo Ibrahimu yalina yakini nti wali kisobola kubaawo lwaki stainu bisabri wasala abantu tetwategeera swala musiramu baali azinye batya nodduka tetwategeera ande tuli mu busiraamu naye ate siyinza kubamenya omuntu kazitaaba muddugavu era nsaasira Museveni Allahu akbar ekyo omukisa omulungi naye muddugavu munnaffe agamba abantu banna muteeke obuwero kuki buzibe ennyindo n'emimwa tugenda kufa agamba atulemeseza naye akulemeseza oba akutaaza kati ogenda okulaba waliwo ekinneewuunyisa ennaku zino abantu bakateekako naye bakateeka wansi wakalibu ne bafaanana Abayisirayiri babagamba temuva ku lw'omuka basima miwaatwa ne bavuba ku ssande bano babagambye oba tulimu Oluyisirayiri ebintu tubitegera Kiyisirayiri babagamba temuli amasavu bagasanusa ne balya muzigo oyinzi bakola ndowooza tulimu Oluyisirayiri oba twakona bukozi anti ntigaye bannaffe omubaka yagamba Ibrahimu nti basize omutume nga wamubo singa muzungu yatufuga singa kibukoze tubiko olaba baemupi agenda okwogera atamala kuseeseetula bw'aba atya okwogerera muloza kabambi kalabika kalibu kalimu ebbugumu ate amala kassa wansi wakalibu ate wava obulwadde n'abutuyiira yalibadde kale akajjako nga tayogera ate bw'aba ayogera ate wakajjako ate batulaga wali nti bufulumanga ki ekiriba akugamba nti kambale takambala atambuluna nasa bilbirri abantu balagira besiba obukoba watansauna kati babwambalanga galubindi olwo kateeka kasita amatu gakakwata nga kakka wansi wakalevu akalevu ke kaliko obuuka omuddugavu abaleke bulesa abafa bafe tebajja bwambala oyize alengera abasirikale bakajjayo omusajja atasabulabo nti kendera mumuli naawe obwo bulwadde si bwaffe abantu kati bamaze dde okubuteeka gye buganda ekiri mu ggwanga agamba abantu nti mwambale ye tayambadde kali wansi wa kalevu kati zafuuse ga lubindi alina okubambaza kondo mu lwali lutalo ate baabwe tebanenya babalozi zambala bagaa nti nze mwambadde ku luno zibadde enfuuka nti katwayambalira kira kasita obeera muddugavu abaddugavu babayita kama mbaya nange eri muddugavu naye nange sejjeemu tukomye kuki n'agamba muwe omukozi ala bano agamba fa akbalat tamshi yajja atambula Ibrahimu n'amugamba mahyama ebifuddeeyo mahyama mbuulira gampe kola tinagamba khairan teoli kabi agamba kaffa Allahu yada alfajir
nti omukono gw'omusajja oli kagwe ensonyi Allah kwamponyereza anti obwedda gwefunyanga kisaanyi nga gongolo. Ate ekyomukisa omulungi wa akhidama khadiman ampadde n'ananyamba ku mirimu. Kala Abu Huraira n'agamba fatilika oyo gwe baabawanga omupakasi agenda ayambe maama oli fatilika ummukum eyali omukozi yenyammwe mmwe bennyumiza abaawana ab'e Madiina ya bani ma isama abaana baani bajjajja mazzi ga ggulu nabo balinayo nga bwe tugamba mazzi ga kisasi. Wano tuwaliyo ababeddira amazzi g'ekisasi ab'e Madiina waliyo jjajjaabwe nga bamuyita ma isama mazzi gawa g'eggulu. Kakati abantu abo ab'e Madiina balina jjajjaabwe nga bamuyita ma isama naga mwe bazzukulu b'amazzi ga ggulu ti oyo omukozi gwe tunyumyako yejjajjammwe yejjajjaabwe oba nedda. Kakati oyo Ibulayimu tusome tugende ku muzimu gwaffe tunaalaba ebinaddirira seekateeta omuzimu gwaffe tutegeere ani atutawaanya oyo nga mu byetwasomye seeka bwe yatusomedde twajjemu ebyokuyiga bingi era buli omu ajja tubuli akyayizeemu ku muzimu ogwo gwaffe gwawano. Bismillahirrahmanirrahim. Twalabye ku topiki eyawedde ng'emizimu gyekuumira nnyo awo awali ebisigala byagyo. Kati ku luno tugenda ku topiki egamba nti okutuula ku maliba g'ebisolo ebikambwe tekikkirizibwa mu masabo gaabwe ne bakabaka ba Afirika tebawulwa maliba ago olw'okuba n'ebisolo nabyo biba n'emizimu era najyo emizimu egyo okufaanako n'egy'abantu kisoboka okusigalira ku bisigala byagyo. Twalabye nti egy'abantu gisigala wali ebisigala byagyo n'egy'ebisolo najyo. Kulungi bw'obeera n'eddiba kikwanguyira mangu omuzimu gwonna nnyini ddiba eryo okuguyita ne gukola emirimu gyo. Singa ekisolo ekifudde kibadde kikambwe era nga n'omuzimu gwakyo guba mukambwe ologomango era ne ku muntu bwe guli ku bitonde ebirala. Bw'obeera abadde mukambwe wano ku nsi n'omuzimu gwo ekyo kitegeeza nti singa ekisolo ekikambwe kifa okweriraanya awali ebisigala byakyo si kirungi. Singa ekisolo ekikampologoma efa n'osanga yafiira awantu wandibuuka n'ekyo bambulira. Olw'ensonga oyinza okulumbibwa omuzimu gw'ekisolo ekikambwe. Oba kutegedde awo katono Nabbi sallallahu alaihi wasallam tujja kulaba hadisi nga Allah jalla jalaaluhu yali azikirizanga abantu be yazikirizanga olw'obusungu bwe olw'obujeemu bwe balina yagamba mbanga muyita awali abantu Allah be yazikiriza muyitangawo nga mukaaba. Abasawozi baagala nnyo okukuumira amaliba g'ebisolo ebikambwe mu masabo gaabwe yali atuuseyo ndowooza okimanyi ng'agengo, empologoma, timba n'ebisolo ebirala. Ekituufu kiri nti tebabikuumiramu lwa kwagala kutiisa balwadde baabwe kyokka wabula baba bakuumiramu n'emizimu gy'ebisolo ebyo. Jjajja abeera ne akusindikira timba azumaani oli ateeka eddiba ly'ekisolo omwo nga kinnannyini ddiba eryo akirina alina omuzimu gwakyo. Awamu n'ekyo abasawuzi bangi abakola ekintu ekyo naye nga bo tebamanyi nsonga ebateesa maliba ago mu masabo gaabwe. Bo bagasaamu lwakuba empewo zaabwe oba amajini gaabwe gaba gabalagidde. Jjajjaawo oba wasanga jjajjaawo ateekamu oba ejjini lirikulagira nti genda oleete eddiba lya oliteeke mu ssabo muno lijja kutuyamba. Naye nga
tebategedde kyama kirimu. Okutegedde nti amajini gakulagira oleeta eddiba ly'engo ery'empologoma eryattimba biteekewaawo go gagenda kukozesa ki? Amajini gali gagenda kukozesa omuzimu gwa nannyini ddiba eryo okola ataaka okugutuma gye bagwaga. Naye nga gwe nannyini kuteekawo tokitegedde. Nga bw'olaba nti omusawuzi akuwa akati oba akabugo naye nga takubuulidde nti mulimu ejjinni n'amajinni nago galina bye gakozesa abasawuzi naye nga tegababuulidde ensonga nga tegababuulidde nsonga. Okuyimirira awo kitegedde tiirizi gy'olina gye baakuwa erimu obwala bw'enkoko erimu obwala bwa kamuje n'ettimba erimu ki akati ke baakuwa tebaakuwa kati kali ke batema obutemi era gwe bw'okaleeta akako takakkiriza ako kakuwadde akuwadde mayembe akuba takubuulidde. Okutegeera obulungi engeri amajini gye gakozesaamu emizimu gy'ebisolo tugenda kweyambisa ekyokulabirako kino wammanga. Kimanyiddwa bulungi nti omuyizzi w'ebisolo yeeyambisa embwa mu kuyigga mu ngeri y'emu era ekituufu kiri nti n'omusawuzi yeeyambisa amajini mu kusawula. Singa omuyizzi bwe yeeyambisa embwa n'omusawo si mwereere yeeyambisa ki zayita empewo gaba majini. Mu ngeri endala abantu kye batamanyi kwe kuba nti n'amajini olumu nago geeyambisa emizimu gy'ebisolo ebikambwe mu kulumba abantu oba okulumba emizimu ginnaagyo emirumbaganyi. Emizimu gy'abantu olw'okuba giba gitegeera giba gisobola okulunda emizimu gy'ebisolo ebitategeera. Nga bwe fe abategeera bwe tulunda ente n'emizimu gisobola okulunda mizimu gy'abantu gisobola okulunda emizimu gy'ebisolo ng'abantu abalamu bwe balunda ebiki ebisolo. Olw'okuba amajini geeyambisa emizimu gy'ebisolo ebikambwe ate n'emizimu egyo gibeera kubisigalira oba ku maliba, amajini kyegava gaagala abasawuzi bateekenga amaliba g'ebisolo ebyo mu masabo gaabwe. Ekyo kitegeeza nti tekiba kirungi muntu kutuula ku maliba ga bisolo bikambwe. So obeera era amaliba ago gabeera n'abanene ng'abakabaka abakulu b'ebika ab'obusolya. Gono wa wansi teweetantala kuteeka ddiba lya kisolo kikambwe mu njuuyo kubanga omuzimu gunnannyini ddiba eryo oba omaze okuguyita. Okwewala okulumbibwa emizimu gisobola emizimu gy'ebisolo ng'ebyo oba oli awo n'omubaka sallallahu alaihi wasallama kyeyava agaana abantu okutuula ku maliba g'ebisolo ebikambwe. Hadiisi ekugambye omusiraamu totuulanga ku ddiba ly'ekisolo ekikambwe. Sahaba kyema ekiri munda awo. Sahaba ayitibwa Malihi radiyallahu anhu, hadiisi gye yajja ku kitaawe n'agamba nti omubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam yaziiza amaliba g'ebisolo ebikambwe. Abo obanga okitunuulidde kigatteko na kino nti omusiraamu nga bwe bakuganye okukozesa eddiba ly'ekisolo ekikambwe mu njuyo olw'okuba nti omuzimu gweyunira nnyo ekisigalira kyagwo ojja kutaataaganyizibwa n'emizimu ginnannyini
gattako ekyokubiri nti obusiraamu bukuganye okulya ekisolo kyonna ekitasomeddwako linnya lyaki. Lwaki kakibeere ekisolo ekiriibwa ennyama bwe kiba tekiriiko linnya lya Allah sitaani zikyakola ki si kiba kyakulya kyaffe oba okutegedde kati bwe kiba kyakulya kyaffe kitegeeza nti eddiba lyakyo liyinza okukukosa. Omubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam okuziyiza amaliba g'ebisolo ebikambwe yali aziyiza okugatuulako kubanga mu njogera ya hadisi eno endala eri mu kitabo kya Imaamu Tirmidhi sahaba y'omu yagamba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam yaziyiza okweyalirira amaliba g'ensolo enkambwe. Soma Sunan Tirmidhi. Kati bwe baba baagaana kulituulako ate Ssaabasajja alyambadde ow'Ebuswidi si waawano mwalaba ku Muswidi nga azze wano nga yenna yeetimbye amaliba gaali ga nsolo ki ekitegeeza nti ye adiringira akusiidikira atambula nangu wabula ne bwe kitaba kugatuulako ekituufu kiri nti n'okugatimba okugambala oba okugakolerako ebintu ebirala ebisembeza emizimu we tuli tekiba kituufu singa tuba tutunuulidde mu mulamwa gwa hadiisi eyo. Bakadde baffe bajjajja tebayambalanga amaliba naye nga kalya amakambwe g'amalibwa bakambwe. Essula endala okukwata omuzimu gw'omuntu gye tugenzeeko. Asumaani nsobola okuggyako omuzimu ogugwo nenguyita nengukozesa byenjagala oba negumbuulira kisoboka katulabe nga mpandiika ku mizimu kyetaagisa okunnyonnyola abasomi ku nsonga y'okukwata omuzimu. Abaffe kisoboka oba tekisoboka? Omuwadisi yeebuuza. Bwe kiba nga kisoboka kikolwa kitya? Ye abaffe kisoboka omuntu oba abaffe kikosa omuntu oba tekimukosa? Okuggyako omuzimu gwo kikukosa oba tekikukosa? Bwe kiba kimukosa kyewalibwa kitya? Kiba kikukosa n'okola otya? Ensonga ezo ze ŋŋenda okukunnyonnyola wammanga. Bismillah. Okusookera ddala njagala okujjukiza abasomi nti omuzimu kika ky'amajinni. Nalyo jinni. Engeri gye kiri nti amajinni ziba mpewo kiba kitegeeza nti n'omuzimu nazo ziba mpewo. Olw'okuba nti teri muntu asobola kukwata mpewo kitegeeza nti era teri muntu nga ye asobola okukwata omuzimu. Kikasuma oyinza kukwata gwange kujjako empewo ekwatagana naki nampewo. Awamu n'ekyo ng'amajinni ku majinni gasobola bulungi okukwatagana. Engeri gye kiri nti emizimu kika ky'amajinni era kiba kitegeeza nti n'amajinni gasobola okukwata omuzimu n'omuzimu gusobola okukwata okugakwata. Bategeeragana. Nga tumaze okulaba nti gasobola okukwatagana, ekibuuzo ekiddako kiri nti ekyo kisoboka kitya? Ekwata gatya? Ekituufu kiri nti ekyo kisoboka mu ngeri bbiri. Esooka. Engeri esooka ng'omuntu yeebase. Gwe bwe weebaka ne banona omutaka. Engeri ey'okubiri ng'omuntu amaze okufa. Ofa basobola okukwata ki? Okwebaka n'okufa kumpi bifaanagana. Kubanga omubaka sallallahu alaihi wasallam otulo yatuuka n'okukuyita muganda w'okufa. Ahyana baada ma amatana. Singa omuntu yeebaka oba n'afa
omuzimu gwe gusigala gwetengeredde okuva mu nsingo y'oyo. Yebase kasita weebaka nga gwo gugande seeka yebase. Ekyo kyekivaako n'okuba nga omuntu okuloota amala kwebaka. Teri aloota atunula. Asimanyi olwebaka mutaka ye n'agira ki n'asigala bweru ng'akuuma bode. Okuloota omuntu bamusanga awo. Endooto omuntu z'aloota ziyita ku muzimu gwe. Kaakati waya ezikolagana byoloota biyita kuki? Nga bwe tunaalaba mu maaso okuggyako endooto evudde wa Allah oba ey'okulogootana, endooto evudde owa Allah eyita ku mwoyo gwa muntu gwennyini. Nabbi sallallahu alaihi wasallam alinawo hadiisi yagamba nti arru'ya min Allah, ekirooto ekirungi kiva eri Allah, kyekyo kyaga ekyo kiyita ku layini ya muki. N'agamba walhulmu min ash-shaytaani, ekirooto eky'entiisa kiyita ku lefuti. Obitegedde nabbi yayawula ebirooto. Kyekirooto ekirungi kiyitawa era n'akuwa eddagala nti bw'olootanga obubi soma zukuka osome suratul falaki muawidhataini osome ezo weekingirize obubi. Ekirooto ekibi ekyo kiyita ku mutaka. Mukitegedde seeka kati ngezaako okugaziyaako ako kutegeere nti bw'olootanga ekirooto ekirungi ng'omanya kyayise ku mwoyo. Ekirooto ekibi kiyita eno manju. Ate ey'okulogootana ekoma ku nyuma gy'oyo alogootana. Kati ekirooto eky'okulogootana kibumbujjira wano. Tekigguka. Omusawuzi asobola okutuma amajini g'aba akozesa ne gakwata omuzimu gw'oyo aba yeebase oba aba yafa. Okitegedde nti omusamize ewaka ayinawo abalenzi. Abalenzi bategedde ate buli musawuze ayina abalenzi okusinziira ku bugazi bwa barakisi ye. Poliisi y'omukyalo abapoliisi beeyina si ey'omu tawuni. Oba okutegedde kati waliwo abasamize abalinga ka police posti alina obuyembe 7 8 obumu bukadde bula bukazi atawanya bana enkoko ziyingidde mu nnimiro. Omulala alina barakisi wa district, omulala wa regioni. Kaakati wa regioni bw'atumya akantuko bakaleeta kalina ku pick up basuddeyo kasuule. Njagadde okusibuza ekifaananyi ekyo kitegeere nti abasawuzi tebali mu ddaala liki. Waliwo abali mu kyalo, waliwo abali ku district, waliwo abali ku regioni. Neeno mu Buganda waliwo ab'olujja, amayembe g'olujja ago gaba matono n'emizimu era nga bwolaba olujja. Kakati ate bwe muva ku lujja mudda kuki? Kati kezendi mudda ku mutuba. Atawo ku mutuba okukuwa omutuba. Omuganda n'abagamba mutuba wadde omutuba kiba kitegeeza family ezikola ki? Family nyingi ezikola ki? Kati bwe muva ku mutuba ne mudda kuki? Kusiga. Atawo essiga era mwetaaga n'amasiga okutuuzaako kubanga ekintu kikoze eki tuganya emituba mingi. Emituba mingi mwetaaga amasiga gali. Kitegeeza nti ku mutuba mulina amajini ga barakisi. Olde kati ate bwe tugenda kasolya maama genda emmengo olaba olubamu awo sijja kwongerako. Oyo ateebase oba atannafa tegakwata tegagukwata. Kati omuzimu gwo oyagala okugutaasa gwebeera eva ng'otunula kubanga tebatwala muzimu gwaki olekati guni amukutteko omuzimu. Omanya tubadde weebase mu kwogera kwagyo ebiseera ebisinga guba gwogerera mu bbanga. Wabula waliwo gwogera mu bbanga naye wabaawo ne gwogera ku muntu. Kakati amajini sunna zaago mugamanyi nti oluusi guyinza okwogerera ku muntu
nakugamba nti omuntu omujini eri kwambala obugidde era bwe kwambala osobola n'okulya omuliro toba gwe osobola n'okulya emmere gy'otalya osobola n'okulya eki oba okitegedde nga likwambadde eddyo likwambala kubanga yunifoomu yo emmandwa kakati oluusi oyo gwe limaze okwambala bamuga nti aliko emmandwa yaba alina netiwaaka eyo nga olede ye emaze okumubandagaza erinye kujoba egyeko netiwaaka layini zonna eziggyeko kati ezikozesa omuganda kandi yalinye kujoba kakati oyo aliko emmandwa omuganda kandi sigatta mugugu na mandwa kagera maaso gali amalumbaganyi gakukaka ne gulinnya ku mukongozi yogereza kuno owidde meseji ze gaagala gali agalumbye gakaka omuzimu gwo twagala oyogere tisusula kwogera ku bbanga mujabi mandwa netuula kandi mwana aliko mandwa si ayogera kali notandika ng'oyogerera mu ki majje mujajjayo era abazzukulu bonna obeetereeza ne bagatula bulungi muzeyaze nabo baba bakimanyi nti si ye gwe abaddeko asimaani kati oyambaddwa jjajja omukongozi ye muntu ayogererwako amajini emizimu oba ze bayita empewo z'ekika olw'okutuusa obubaka eri abo be kiba kikwatako oyo aba muntu mukulu nnyo mu kika empewo zironda omuntu ng'abatambuzwa obulongooti si buli lusozi tirubeerako netiwaaka si buli mwana nti agendako netiwaaka balondamu omwana oga nti tusiimye ono kwe banaagiranga ki kwe banayisizanga meseji wabula enkola eno evumirirwa nnyo mu busiraamu olwa shiriki nti ekyo kikolwa kya shiriki si kya mu busiraamu okukozesa empewo zoogere bye mwagala abalina ku myaka emikulu oba kutegedde kulabya bingi byetusobola okubabuulira ne mubikkiriza oba ne mugaana omuntu ng'amaze okulinnyibwako empewo ezo abaganda bamugulumiza nnyo aba muntu wa bbeeyi era oluusi bamuteekamu n'essente era n'abazadde bakirwanira waka twafunye ekiki ekirabo omwana wange yagirako empewo zaki omuntu oyo bamukozesa okuba nga ababuulira ebiki ebinaabaawo ebirungi n'ebiki n'ebibi mu busiraamu tetukkirizibwa kukozesa mbeera eyo ey'okuyita emizimu girinnye ku muntu abeereko byatugamba ebyokukola ki bw'abanga yali musiraamu nga yebaggaye nti omuzimu musiraamu gusobola okujja ku mutwe gwa kamada ne gugamba nti buli atasaala ave wano atasaala nze ndi muzzukulu wa gundi ne gulanya okukakkana nga nekiba okubazi bayisizaamu omuzimu guba gumanyi buli kyama ky'oyo bwe gwatondebwa wabula singa Allah agera ne gubanga mu maanyi gusinga amajini agaba gagulumbye oba Allah n'abanga aguwadde obukuumi obw'enjawulo amajini ago amalumbagani gaba tegasobola kugukwata singa omuzimu gwo guba gw'amaanyi oidde era ng'omusajja asobola okuba ow'amaanyi n'akuba abasirikale babiri bwe bate bazze kire kati omuzimu gwe guba gw'amaanyi gusobola okuwangulwa buno obubadde bukoze eki aye nabwo busobola okukozesa ki ne buddewo ne buleeta ku barakisi endala ngane buga nti abapoliisi balemeddwa kati military yegize eki kisinziira obulabe oba bugize eki kakati omusajja bw'abeera nga yafanga mwenzi nnyo nali mpuliddeko ku tv omusajja agamba nti nze ndiko omuzimu gwa jjajja gwa kaseegu olidde kaseegu kiva mu buseegu nti simanyi nange ndabiraawo amajini bwe gawamba omuzimu gw'oyo omuntu kwe guba tasobola kuzuukuka asumali bwe yeebase nedduwa teyazisomye kyekiva kyagala omuntu okwebaka ng'osomye eki edduwa zino Allah ayisizaako obukuumi obw'enjawulo gwe bw'otamanyi abalabe be abanajja okunona omuzimu gwo basangawo abasirikale
edduwa zino kyetwazitegeera tusoma tutya nga tugenda okwebaka bisimika allahumma amuntu nti ngenda okwebaka erinnya lyo kati lyerinkolako awali erinnya lya allah tewali awaguza obaze okuteeka ki naye bwe webaka gafula basobola abali abataka okugandika lyebaka tabameka nti obuvubuka ne bujjaawo bukunune bugenda okulaba ng'obulizzaako nga boga nti tetugenda naawe titemuntwala nti tukutwala okukakkana ng'olinnye kabangali bakututte bakuggyeko bye bakalaki tosobola kuzuukuka balaba musajja yeebase okuva kuyisha atuse essaawa nnya ali omwo yeegoya bwegoya mutakatanabbi abaganda kyebava bagamba nti omuzimu gw'omulamu tegusamirirwa omulamu tebawujjako muzimu omulamu weeyogerera ddala byoli biri ku mwoyo naye bwemala okufa ate tebwogera wabula gwogerera ku ki baali bategeeza nti ogw'omufu gwe gusamirirwa newankubadde mu busiraamu ekyo kikolwa kya shiriki kati okitegedde bwolabanga nga omuzimu gukulinnye gwogera omwana beje biki ngoma nti mulimu shiriki mwagala tawuba naye tufunamu ebyokuyiga nti omuzimu gw'omuntu omulamu atali mufu oba ateebase tekisoboka kwogerezeganya nagwo omuntu ateebase oba atafudde omuzimu gwo gubeera oba olisoba nga wooli wenna omuzimu gwe n'omuzimu gwo tewali asobola gukujjako oba kitegedde ekyo nakyo tukiyizeemu naye nze ate kyenjagala tuyigemu okusinga teweebakanga nga tosomye edduwa ate tozuukukanga n'otasoma dduwa edduwa eyo ekutaasa abalabe bo kyobaga nti akasajja ako si kangu edduwa nyangu nnyo ze baatuwa bisimika allahumma amutu wa ahya bw'oba osobodde okwongerako azikaali eziri awo ne bakugamba nti tuula ku buliri bwo osomye kulanzwa bilfalak osomye kulanzwa binnasi teeka mu ngalo zo ofuggyemu obulusu osiimule omubiri gwo gwonna awo bonna oba ozibikira ebituli by'abataka ngakuba tetubimanyi obusiraamu nga bino ku lefuti bwe mubimanyi ennyo obulabe obuliyo bungi n'obusiraamu tebwatulekerera kubanga oba ogenda okwebaka omuzimu baziza okugutwala kati allah teekawo gwe obukumirize ngenze kwebaka erinnya lyo kati gyerikola tebajja kusemberawo ekintu ekiriko erinnya lya allah obulamu mwana yali agenda okulemera nabbi namugamba tokwata mu mmere sammillaha wakul bi kuba emmere taliko bisimillah eyingirako abataka abalala oba kutegedde era nabbi nakugamba nti mu nnyumba kasenyi ekijjulo kyemulya kibeerako bisimillah shayatini ezitambula eziri mu nsi eziri ku mirimu tezisobola kukyama zigamba wano tewasulike wano tewali kyakulya lwa kigambo ki bisimillah kati bisimillah allahumma jannibna shaitaana naye bw'otagisoma gwe ne shaitaani muzaala omwana ng'alimu owuwo alimu ne shaitaani eno bw'ayika amalusu eno bw'agiraki bw'ayita taata baadaata yo hakkiyo naye enjogera ya hakki ya mutaka olw'ensonga eyo mpunzika nga ŋŋamba nti kituufu omuzimu gusoboka okukwatibwa mu mbeera ezo ezimenyeddwa waggulu mbeera kinaki nga weebase basiraamu teweebakanga nga teweetaddeeko lugo oba weesaddaase mu mbuga y'essalambwa omulugo omuwadde chansi okuzannyirako kubanga okunona omuzimu gwo kisoboka kitya bwe gulemerera ababadde bagunonye bongerako tukiraba bulijjo ng'omuvubuka bamugamba linnya kabangali n'agaana ne bamuteeka ate wansi nga bamututteyo naye tategedde atuuseeyo atya naawe mu buli ngeri zonna wali bayinza okwongera ku magye agakola ki agakunona naye teriyo magye ne begeekuŋŋanya ag'ensi eno yonna gasobola kuwagula bisimillah kasi okyogera wabula singa omuzimu gw'omuntu gukwatibwa ne guttibwa omuntu kwe guba gwatondebwa naye aba afiirawo mu kiseera ekyo kyennyini omuzimu gw'omuntu kiwaya singa ziba bbiri eriko omuliro n'etaliiko emu bwevaako gwaka
tazikira. Omuzimu gw'omuntu omulamu tegusobola kufa. Omuzimu gw'omuntu omulamu tegukola ki? Omuntu kwe guba n'asigala nga mulamu. Bwe batta omulamu muzimu. Era ajjamu ekyokuyiga. Tulaba abantu bangi nga yagenza okwebaka. Ne bagamba nti twalidde naye ekyeggulo ne muwa n'essalamu nga talinaako wamuluma. Ogenda okera ku makya nga yanyogoze dda. Olina ky'oyizeemu ku kye basomye nekyenjogedde nti abaagututte bo olwatuuse eri basemutte automatically noono yeebase n'agira ki tewaali ebase nga tugambye tusomye edduwa bismika allahumma amutu wa ahya bwemba wakufa mpiira ku linnya lyo buli nzuukuka linnya lyo. Otherwise kasita weebaka nga tosomye bisimillah chansi z'okuzuukuka nga wafudde oba weetadde. Obusiraamu tebwatulekerera. Haya gye nasoose okusoma yagambye muzze ku nsi ne shayitaani ihbitu minha jamia faimma yatiyannakum minni huda. Obulunga Muhammadi bw'abasomesanga ekintu temulowooza nti asaana. Alibangoberedde talina kuwola tatya, alibaaganye alibalugudde. Kati tuganye kusomesa abaana era abasomesa abaana baffe eddiini nga temunabasomesa ddiini eri yeewala musooke mubasomesa ebintu bya bulijjo. Omusiraamu asala atya ensolo nti bismillah allahu akbar. Omusiraamu agenda atya mu ttooyi asoma dduwa ki ng'avudde kubanga buli dduwa waliwo gye baatuwa abalabe edduwa eyo yeekolanga abasirikale bo. Njibu abaana baffe musooke kubasomesa mujje ensonyi mu ddiini nga musomesa abaana. Eddiini eno entono gye muyisaako amaaso nga tunaba kumutusomesa bitawuzu. Sooka omusomesa yeebaka ate nga agenda okwebaka. Sooka omusomesa yeebaka ali atya emmere. Sooka omusomesa bw'azuukuka alina kwogera ki. Sooka omusomesa nti bw'aliba afumbiddwa ayogere ki. Naye gwe weebase tosomye edduwa, gwe tosomye jannibu na shayitaani ey'obufumbo. Bw'ogenda mu ttooyi ogenda osaatuuka olowooza obufumbo bunnemye amajini ne gayingira ggwe nga gayita mu buli katuli akakuliko wenna oli kisayitwani. Omusajja okutuulato alaba ekisayitwani ekiwedde emirimu ate abeebweru balaba mukazi saani zaatwambala kuba tulinaako protection yonna ekivaamu nga bajjajja bagamba nti omwana wange obufumbo bwali bulemye naye olaga wa muzeeyi alakala. Ffe tetukozesa alakala mumulaba ku TV. Muzeeyi omukazi yeetisetto ne muzzukulu we bagenda walakala kyokka ne muzeeyi nga yenna alabika misambwa myereere. Muzeeyi mumulaba namubuuza muzeeyi olaga wa yeetise nti alakala mwana obufumbo bwali bulemye. Obufumbo alakala waffe wuuno bigambo byani wama yamtiku anil hawa. Buli kabi akagutuusibwako kiba kikosa muntu oyo. Era ne bwe guba nga guttiddwa nga gubonyaabonyezeddwa kubeera kubonyaabonyezebwa kwa muntu oyo. Awo otadde wakati omuzimu singa gugenda nga bagukutte eno observation yange oba naye eri mundi mupya muyo naye emyaka gyenina gyendeetera okukomentinga abaganda singa bakwatako omuzimu ne bagutwala waliwo endwadde z'ofuna okusinziira ku kubonyaabonya ge bagubonyaabonyezza eri naawe eno okola ki singa gukomawo nga muzibe bagukubya amaaso tegukyalaba gulinga mukadde waffe zaake neeno amaaso go gakola ki okandagamba nti siraba naye nga si gwe atalaba wabula bakuggyako omuzimu ne baguziba ki n'osigaza birabirwamu. Oba kutegedde ekyokubiri oyinza eri nga bali abaagutwala baagukosa mu kugulu eno bw'ojjeewuwo ofuna kye bayita ettalo. Ne bagamba nti totwala ettalo mu bazungu ero ly'Abaganda. Oba kitegeera ofuna ebirwadde ebifaanagana obulwadde obuli ku muki ku mutaka. Okulaba omusajja aganiza ekirwadde eky'ennumba bankebedde siina wadde amaaso ndabirwamu namula yesiraba ekifo ekiri kuli mutaka takyalaba naawe toyinza kukolaki kubanga alina amaaso naawe olina bwagenda okweteekamu bwa alakala. Buli kabi akagutuusibwako
kaba kakosa omuntu oyo era ne bwe guba nga tegutiddwa nga gubonyaabonyezeddwa era nyinigo akosebwa naye era ekyo akibulira mu mubiri gwe nga temuliimu maanyi n'akatono. Ekyo abamanyi kyebagamba nti akantu akamu ku bubonero obulaga nti olumbibwa amajini kwe kuggwaamu amaanyi awatali nsonga etegeerekeka. abamanyi erimu eyo bw'ogendayo n'omugamba nti bannange buli ssaawa mpulira sirina maanyi nga bamanya nti omutaka yasobezeddwako. Ati wallahi laba obulabe bwe tulina mu nsi, tunuulira obulabe bwe tulina mu nsi. Omwana oyo yatukoledde bulungi okuwandika ekitabo. Omulabe wo akwetoolodde. Wali owuliddeko omusajja ng'akutambulirako n'agenda mu basawo ab'ensi n'ensi ne baga nti waategedde akasajja kalina omutwe mugumu tokasobola. Wali okiwuliddeko? Omutwe gwako mugumu. Ejjejjoba kalina omutwe muki, Amaganda bakozesa nnyo ekigambo omutwe nga bategeeza muntu. Kalina omutwe mugumu, kali obugumu obujjawa. Obugumu obujja kwa Allahumma jannibuna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Taata wo bwe yali agenda okukuzaala yakuteekako bisimillah. Buli mulogo awuka kuli. Buli mulogo awuka kulaganda kasajja kalike kalogo. Kakati mufuuka abalogo mu saidi eno ya positive. Abaana baffe mubateekeko edduwa. Naye gw'ozaala buzazi n'odduka ng'ekisolo. Ne bakuga omwana omuzadde yiwa ku musaayi nga bali abalefuti tebannayiwa gwabwe. Salayo embuzi, salayo ebbiri ku mulenzi. Ekyo kyokola kirina kyekikola. Bw'otookikola bali bajja kukikola. Banagenda okukola kino nga guwagira ki? Ku lunaku lwa 7 era maama awala n'omwana olunaku olw'omusanvu. Naye gwe bw'okikola oba omaze omuteeka muki. Bannange ebintu bino mugende nga mubipima. Ebyobusiraamu byotegeddeko bipime. Baga nti omusiraamu toyawukana ne azikaari naddala mu nsonga enkulu wasizza mukazi wo obeera n'obuvunaanyizibwa bakuteeketeeke ebyokukola nga tebannaba kuteekateeka kusibira. Naye wali olabye ey'omwana omuwala gwe basibiridde nga mu keesi ye ey'obugole mulimu edduwa bimuteekamu si bimwalitaddemu mwali bitaddemu ng'oluvannyuma lwa namaaso. Baneekano paragraph eno mugiwulirize bulungi nnyo. Omuntu okwewala ebizibu ebyo seeko bwedda byatubulirako ebyokulumbibwa kw'emizimu emirala ateekwa okuba nga yeekuumira nnyo mu mbeera y'okutya Allah. Wabula bw'amala okufa gw'omuzimu gwe guba gulina okwekuumira mu mbeera eyo ey'okutya Allah. Obukuumi Allah bwawa omuntu ng'akyali mulamu, omuzimu gwe bugabanako kyenkanyi ng'akyali mulamu, kubanga obulumbaganyi bw'amajini ku muntu ebiseera ebisinga buyitira mu muzimu gwe. Kugana gwo gwennyini weefeeko omuzimu gujja kuba gufuddeko. Weeragajjalire oba weewadde ekkubo ery'abalogo okola ki? Bibeera ize bakuzanyirako buli kaseera gundeetereko nange nina bye ngwagaza, gundeetereko nange nina bye ngubuuza. Ne bazanyira. Kakati bw'obeera nga kitaawo kabalye yafwa nga yali musajja ddala ng'aliko obukuumi bwa Allah n'omuzimu gwe guli mu bukuumi bwani kyova olaba nga bajja kugamba nti ate gwaloosezza mu jabi ne gumugamba waliwo abanzanyirako abanteekako eddagala. Otegera obukuumi gwe Allah baakuwa bw'oba ofudde bwawa omuki bwe weeragajjalira oba weeragajjalidde. Kyova olaba ebintu by'obusiraamu bino byetaaga nnyo okwegendereza. Buli bw'ofuna wuzu gufuna, buli bw'onaabajja nabba gunaaba. Niyo omusajja n'abeera n'ekijjanabba olunaku lulamba aba ataddewo oluwenda ekijjanabba kiri banywanyi baakyo. Naye ng'oluga bisimillah n'onaabajjanabbayo
ebizibuzibu byonna ebyali kusemberedde seeka watusabye okuwa endagiro ya seeka akatabo kano waliwo abakatusaba nga bakaagala nze nakafudde ku ssimu alhamdulillah omusiraamu n'akanjokeramu nenkalaba nga ffenna tuteekwa okukayiga ayagala ayagale atayagala alekeyo ebinamugwako fe kyetuyizeemu ekikulu butazanyisa azikaali za mubaka sallallahu alaihi wasallama kuba bukuumi bwaffe ate obukuumi bwaffe bukuumi bwa muzimu gwo omuzimu ogutaliiko bukuumi ekyo kifulukwa oba kitegedde kati seeka endagiriro akaagala endagiro yeeno era seeka tusaba abamusiima bamusiime olwayiru gyatuwadde nendasabye ne seeka kiti ayongeremu ebirungo kubanga alina ebirungo bya akiida n'abayizi muyongere okusoma ebintu by'obuwangwa ebyaffe nga tetunaba kujjumbira byabawarabu sigaye nti mubisoma naye nga tetukyalina ebyaffe nga buli abannaffe ab'enjiri nti daawa yaabwe kuba tali basiraamu nga basoma enjiri ebakwata nnyo okusinga omusiraamu ne basomera Qur'an. N'omuganda bw'onootandika okumutinkuulira mu by'Obuganda ajja kutegeera nnyo okusinga bw'omugamba eby'Abawarabu. Seekasoma endagiro ebifa ku muzimu kyawandiikibwa Sheikh Nuhu Uthmani Kibuuka ne kyekkennenyezebwa Farouk Abdul Nur Ntanda naye teyayongerako ndagiro esingako yateekako essimu. Tujja kumusaba seeka atuwe essimu kubanga abantu batukubira nga baagala akatabo ako nabo bennyini bakeesomere kubanga naffe tujjagulamu buki tusoma biseera bya covid tusoma tupapa naye omuntu bwakatwala ewakaawe akasome akompeyalinge obusiraamu nako asobole okuyitamu emirembe. Saba Allah atuwe okutegeera obusiraamu n'okujjumbira ebigambo bya Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'okubikakasa nti obusiraamu okujja bwali buyamba ffe okututaasa enkwe za shaitaani ng'ate Allah yatukakasa nti inna kaida shaitaani kaana daifan. bwe munnaakwata ebyobusiraamu nabbi byabaleetedde anaabibeerako fakad istamsaka bilurwati lwusqa lam tisaba laha. Aneekwata ku nabbi byaleese ajja kuba yeekutte ku muguwa gw'atasuubira kutuka kumuyiwayo. Anaabireka anaaba azikiridde yekka kubanga abalabe bangi. Alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun. Sitaani aduwwun ate mubiini mwanise. Weekuumire ku Radio Islam UG. Subscribe, like, share and comment. This is Radio Islam UG.